Sente zizo ziraba nyingi. Seeing lots of money. Ni waliwo ogusota. But there is a sabbath. Gwaku gano zikwatako. Stopped you from having. Tore choto liweka. Receive that, you're not alone. Tore choto liweka. You're not alone. Tore liweka. You're not alone. Waliwo ekikutambulirako. Something. Nga mukisa. It's your blessing. Vayeyo, vayeyo. Waliwo omuntu wano, waliwo omuntu. Wano waliwo omuntu. Waliwo omuntu. Mukwate abaana, waliwo omuntu. Vayo nkusikayo. I pull you out. Vayo. Come out. Abo mbafuke kamafuta. Anoint them. Oli mufunyi. You are blessed. Oli mufunyi. You are blessed. Oli mukisa mu mikisa. You are a blessing among blessings. Okimanyi osobola okuwa abantu nga lukumi nga gw'obawa. Kyentegeeza nga gw'abakozesa. Teebwa mumuyiseewo. Kigenda kimuviire. Mulinnya erya Yesu. Oli wa mukisa. Gwe gira bw'oti nga muno bwagize oli. Gira bw'oti. Musajja gwe Mukama akujjukire. Oli wa mukisa gwe. Unanonya Katonda oli mugagga. If you seek God, you're rich. Mukama ako. God. Mumutima woli ngo saba. Where you are, please keep praying in your heart. Gulira okusaba mugwe. Open up for praying. Gulira okusaba mugwe. Open up for prayer in you. Gulira okusaba. Open up for prayer. Wano waliwo omuntu omufunyi. There is a blessed person here. Okusibibwa ko. Your bondage. Kulumi abangi. Hurts many. Receive. Vayo kufa oba musota. Come out of the snake. Oba musota oba mufu. Akufire. So let him get out of your way. Oli mufunyi. You're blessed. Oli mufunyi gwe. You're blessed. No yabukama. Seek God. Waliwo abantu. There are people. Gwe ngoli mutandisi wa mirimu. You're an entrepreneur. No chiwa abantu. And you employ others. Chovola baba baloga ne baba ambula. That's why they bewitch. Baba banina che baba rabieko. They see something. Amani gakatonda gakusumulule mu kintu ekyo. Amani gakatonda gakuyiseo. Fuluma yeyo. Get out. Fuluma yeje bakuteka. Get out of where you are put. Sumulula yeje bakuteka. Get out of where you are put. Fire, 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 fire. Come out, come out. Fire! Come out. Woboni no mukisa. If you're blessed, and they bound your blessing, the power of God is encountering with you. Encountering with you. Come out and let it die. Let it die. Let it die. Let it go. So you may help others. Let it go and you help others. Let it go so you may help others. Some of you, when I talk about something, you really feel something in you. Mama waba, mama waba. You are a mother of people, mother of nations. Be set free wherever Famo you are. Get out of your grandparents' home. You are an entrepreneur. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Wano waliwo abantu basatu muli bagagga nnyo. Muyambe oyo. Yisa wali. Mugende mubeere ekyo. Oli mugagga ayamba abantu mu ssente enkalu. N'ebintu eby'enjawulo. Teba faayo ogenda okwateko. Tewasibidde bwereere. Faayo omufu ogwo muzimu ogwo mwoyo ogwo. Gugende wala. You know, walking and you reach someone, and that person doesn't know what he or she owns. When you feel what he or she has is pushing, pulling you, blessing, but it is hidden. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Agudumizi we Katonda w'ekisa. Praise be to the gracious Lord.
kati bano bonna singa bakwatako. If all these people will get what they are supposed to have. Abana bafe kibatwale Dubai chichi. Why are our children? Abaweleza muganyo yimirira ku ntebezo omuntu agenda kuba ku ntebe eyo. Sitani kye yakola ku galira bano. What the devil did is bano bafuna emirimu gyonna ne batandika. Abaana baffe baba tebakyagenda Dubai. Woli nga nyimiridde woli. Dola, dola omuliro omupya. Dola amafuta agatandika. Omusota ogw'okufe. Omusota gufe. Gusesema bugagga bo. Ente yekuviire yawukana n'omufaayo yawukana n'ekitambo. Mulinnya Yesu yimirira omulundi gumwatudde mu dakika kumi zokka saza mu endagaano.